Ba MP banaffe betwali tuyita mikwano jaffe, betwali tuyita ba blood baffe, batuvamu. Ebyo bigambo bya Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana. Okusinziira ku Alan Sewanyana ne Ssegirinya Muhammad, Bagamba nti ba MP mikwano gyabwe naddala ab'ekibiina ekya NUP ekya National Unity Platform babalekerera mu buzibu bwe bali mu ngabo kimanyi nti abasajja bano bakyali mu komera. Bakyawere nemba n'emisango gye babavunaana egy'okulya mu nsi yaabwe olukwe egy'obutemu misango mingi naye Bagamba nti ba MP tebaba fudeko mikwano gyabwe ejjo ku Lusege naddala ab'ekibiina ekya NUP okusinziira ku bbaluwa eyawandiikiddwa bana basajja byonna mbikuletedde ku The Buzz UG naye tukugamba subscribinga onyigene kadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment current events ne sports mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo. Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana Sibamativu nenge eriba MP banaabwe ba blood baabwe gye babasuliriddemu mu buzibu bwe balimu ezaba zino abasajja bano bakyali ku misango bakyali mu komera naye Bagamba nti ba MP mikwano gyabwe ejjo ku Lusegere naddala ab'ekibiina ekya NUP tebabayambye tebababereddewo mu mbeera gye balimu eno enzibu. Okusinziira ku bbaluwa egambibwa nti yawandiikiddwa Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana ng'eyitira mu office etwala ekomera ery'ekigo. Ebaluwa enegamba nti bana basajja Sibamativu Bagamba nti ba MP banaabwe naddala ab'ekibiina ekya NUP tebababereddewo bali mu kubonabona naye bali balowooza nti bana basajja mikwano gyabwe egy'o ku Lusegere naye Bagamba nti babavuddemu. Kyewuunyisa okulaba nti bali mu kwasolinga bali mu kutoba bali mu komera naye ba MP tebabafuddeeko. Nga mukimanyi nti mujjukira bulungi emabega kwawo ba MP aba opposition naddala ab'ekibiina ekya NUP bavaayo mulundi gumu ne bageza ku protestinga nga Bagamba nti ensonga za Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana ababaka bannaabo balina okulaba nti bazoogerako mu Parliament naye tetumanyi oba bino byagwerawa. So bano Bagamba nti ababaka bannaabo aba Parliament tebabayambye okusookera ddala engeri gye babakwatamu nga bammemba ba Parliament tebabakwata mu ngeri ennungi. So zezimu kusonga zebe mulugu nyako Bagamba nti sawa zino ba MP banawe bandi bade bakola ekisoko kulaba nti bano bafuna obwenkanya ne Bagamba nti chewu nso kulaba nti mikwano gyabwe tibabafudde ko kulaba nti babalwanirira okusinzira ku bbaluwa eyawandiikiddwa. So Bagamba nti Sibamativu n'ebyo ebigenda maaso okulabira ddala nti ba MP banawe bali eno beeyagala naye nga bo bali eri mu kkomera babonabona tebasobola ku risinga maloboozi gaabwe okulaba nti bakoligi baabwe bafuna obwenkanya bavaayo mu makomera gye babasibidde okusinziira ku bbaluwa egambibwa nti yawandiikiddwa Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana. Wabula leader wa opposition Mathias Mbuga agamba nti ebbaluwa eno ya bulimba. Opposition leader mu Parliament Mbuga agamba nti ebbaluwa eno ya bulimba agamba nti okusokera ddala bana basajja mbadde mbacheekingako tebavangayo ne bakomplaininga nti tetukoze kimala okulaba nti tubasupporting okulaba nti tubayamba. Okusokera ddala Mathias Mbuga agamba nti fe ng'ekibiina ekya NUP tukoze ekisoboka okulaba nti bana basajja bavaayo mu komera ne tubafunira ba lawyer netusobola okulaba nti bafuna obwenkanya tubaberedde mu buli mbeera yonna ne tuteeka pressure ku government ya President Museveni ne tuteeka pressure ku kooti. So bwe bavaayo ne Bagamba nti tubasuliridde tetubayambye kisinza kikkiriza okusinziira ku Mathias Mbuga yagamba nti ebbaluwa eno egambibwa nti yawandiikiddwa Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana ng'egamba nti ba MP banaabwe naddala ab'ekibiina ekya NUP babasulirira babavaamu agamba nti ya bulimba. Agamba nti abawandise ebbaluwa eno bageza kulaba nti ekibiina ekya NUP bakisiga ekifaananyi ekibi mu bantu ba bulijjo bamu bannayuganda. So munnayuganda bavaayo n'agamba nti nawulira nti ab'ekibiina ekya NUP tebakoze ekimala okulaba nti bayamba ababaka bannaabwe essaawa zino abali mu buzibu Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana era naye kiba kyewuunyisa. So agamba nti ebbaluwa eno eri feeki era agamba nti just ba mafia
baji wandise mulinya ya Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana ngabageza kulaba nti balwanyisa ekibina ekya NUP. The buzz yuji kwetu chali era tukugamba subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kuba ngofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwina amazo kusubscribinga mwebale nyo.